Kati osanga amayumba g'abantu gali wansi nga tetulina kyakola tu akava mu njala tusuubira kuwona njala naye kati emmere yonna eri wansi enkuba yatandise essaawa nga 9 n'ekosa ebintu byaffe ebitooke muwogo yakoseza nga ebyalo 5. The rain came in the night and roofed off all the classrooms we had. Right now, as I'm talking, children have nowhere to study from. Era kutusaawo eniwendo geraano nzira wendijja kuyira era yonayonayona eriitoona butonenderere amabaati gasipirikasigati.